Adi TV gimbaniza kati kano mwasi muli mutya mwina bagobezi bange ngena kusaba subscribing ate ompere video eno ka like comment section we abako chote soba chobola ku video ngena kusaba salenga following mbani updates ezinavali bikade bisawa embera ya Evelyn Lagu banange Bukabya Amaziiga ku social media bazemo kubanga bamubika ku mikutu emitimbagano egisinga nenga Tanafa Evelyn Lagu Tanafa jali nenge embera ezemo kutabuka mukazi wa kisimanya kibane Evelyn Lagu ndoza nabagamba Evelyn Lagu ndoza okuwumulamuko ng'amazoba ku basimanya kumanya amanya kyogera ko si akireta mukama nsonyi okwogera ekigambo ekyo naye Evelyn Lagu embera eganje okutereera embera eganje Evelyn Lagu lwensonga nti sente zonna buli kyapanga bakirinyamu eggere buli kyapanga bakirinyamu eggere sente nnyingi nnyo ezeetaagisa okubanga atwalibwa alongoosebwe jjukira Evelyn Lagu atawanyizibwa obulwadde bw'ensigo empaka nakakati bali mu kunoonya sente ziyinza omumutwala okumujjanjaba sikyabuze omwana obulwadde bumuluma Evelyn Lagu embeera si nnungi bagezaako kusondasonda sente okulabika nga atwalibwa mu ggwanga lya buyindi agamba ajjanjabwe atekebwemu ensigo endala naye sente zikyagaanye okuwera essaawa eno bali mu kunoonya sente naye obulwadde butabuza nti abadde yakakanamuko ebbanga eriise ngeri embeera yatereera naye kati saazi obulwadde buzeemu ne butabuka era naddusibwa mu ddwaliro erya Lubaga hospital gyatwalibwa essaawa eno banga sidinenye nga bamutuddeyo wabula ate kisinza okwewuunyisa n'okulabika nga kinkabisa Amaziiga n'okulabika nga kintabudde okutandika ate okumubika ku social media abaana basinga bapulogers abasinga ku Facebook batandise okumubika tebinakakasibwa naye nga bagamba nti afudde naye nga Evelyn Lagu sibya nti yafudde ng'ebyabujjo Evelyn Lagu wadde akoletebwadde atabuka obulwadde ne butabuka kati bibyakakati ndowooza bagambye essaazi naddusibwa mu ddwaliro ekkulu ery'e Lubaga tukyalizi tulabe ki ekinaavaayo ali yatya ali biki kubanga abazubairi family bamugendeddeko Evelyn Lagu abazubairi family bamugendeddeko kussa n'abantu be abalala naye ng'embeera yo bambi igaanye okutereera yeetaagisa laza mu Evelyn Lagu obulamu bwe buli mu kasoobo essaawa yonna Evelyn Lagu yandifiirwa obulamu bwe essaawa yonna bambi yandirabika nga afiirwa obulamu bwe g'emazima kubanga bannanga obulwadde obumuluma obw'ensigo si bulwadde bwakuzanyibwako omanyi wano ku mubiri omuntu oba n'ebitundu by'omubiri ebisinga era ebiwerako naye waliwo ekitundu ky'omubiri nga kyo kya mugaso nnyo kati ensigo tebagizannyirako omutima ekibumba ebyo tebabizannyirako ku bulamu bw'omuntu oba ku mubiri gw'omuntu tebabizannyirako ebyo byenkutegeeza omutima ensigo n'ekibumba era Evelyn Lagu saa zino yeetaaga essala zammwe yeetaaga essala ez'amaanyi okuva gye muli bambi kubanga embeera yeegaanye sente nnyingi nnyo zibaasaba lwakuba nti kyasinga okuneewuunyisa baali bategese ekivulira bakisazaamu kugamba ne banabo abasazaamu ebivulu bye balinga nga abaagala obaafe simanya kumanya ko buli kyovula bagambye nti Evelyn Lagu buli kyatega kikutuka bukutusi tekimukolera nga wabeera kitegese okulabika nga kikola ensonga lwaki nesaaka kati obulwadde bukyamuluma ensonga lwaki nesaaka kati obulwadde bukyamutawanya ensonga lwaki nesaawa yakati talinatwalibwa mu ggwanga lya buyindi okulabika nga alongoosebwa olw'ensonga nti ebintu bye byonna byategeka babirinnyamu eggere ebintu bye byonna byateekateeka okulabika nga bivaamu akasente kwegamba babirinnyamu eggere ensonga lwaki mpaka nakaakati talikiriya tebirikiriya kugamba tebikutuka tebiggwa bikoma mu makati nga bambi kitalo nnyo kibi nnyo musonyi okugamba kitalo nnyo bannange iyo bambadde kinange amanyi nange kinsuseeko nyo bambi omwana muwala ono musaasira nnyo Evelyn Lagu musaasira nnyo kwekisinga okuneewuunyisa n'okuntabula Evelyn Lagu si yoli Evelyn Lagu owedda yenna akozza gwa walinga akati ate nga mukazi wattu yali alina omubiri gwe ng'alina akabina waliwo ebiseera bwe bayagalanira n'emmeri Ssentongo ebiseera ebyo laavu yali y'amaanyi era ebiseera ebyo Evelyn Lagu yali anyirira ebiseera ebyo Evelyn Lagu yali alina omubiri ebiseera ebyo Evelyn Lagu yali alabika bulungi ebiseera ebyo Evelyn Lagu bambi yali anyirira byansusso yali alabika bulungi yali anyirira n'essaawa eno si yoli Evelyn Lagu obwedda olw'ensonga nti embeera ekyuse nnyo embeera mbi kusaidye obulwadde bw'ensigo tebabuzannyirako mbagambye budda
teri atakimanyi nti tebutta, teri atakimanyi. Enduza bano basazaamu ebivulu bya Evindagu balabika tebakimanyi nti Bambi obulwadde obuluma butta, ayinza n'okufiirwa obulamu bwe olw'ensonga nti basazaamu ebintu bye byategeka. Ate nga baba bamanyi ssente zebigenda okukola kugamba bamanyi ssente kyezigenda okukola nti zigenda kutaasa obulamu bwe okulabika nga asigaza obulamu, naye era ne basazaamu ebintu bye byaba ategese okuli ebivulu bye kw'ossa n'ebintu ebirala byonna ebibeera bigenda okuvaamu akasente. Nga Bambi kibi nnyo okusaidiya mwana muwala Evindagu, naye nga bannayuganda ate okumubika si kirungi. Batandise dda okumubika ku mikutu emitimbagano okuli Facebook kw'ossa n'omukutu ogwa Phoenix Browser bamubika, naye nga Tanafa just atwalibbwa mu ddwaliro ery'e Luwaga ng'embeera si nnungi, embeera yebadde etabuse ng'embeera terikiriya bulungi mwana muwala Evindagu, naye nga Bambi bye bitambula ku sayiri, naye nga yeetaaga essala zammwe mumusabire mwenna bw'oba oli muwagizi wa Evindagu. Bambi saba essalayo yonna nga w'osobodde okulabika nga adda engulu asobole okutereera, asobole okuddamu Bambi okudda nga ayimbire bannayuganda ku stage, kubanga bibi nnyo Bambi bibi nnyo okusaidiya Evindagu. Obulwadde bwo bugaanye, yeetaaga kutwalibwa kulongoosebwa mu ggwanga lya India. Paadi TV ugenda kusaba subscribe nga tusikane mu mpolo ensonga za Evindagu Bambi. Era bulungi mwendaba.